ebintu bitwemalizaamu bwereereba ab'oluganda. Mukuume ekitiibwa kyammwe mu kiseera ekitono kye mulinako ku nsi. Obulungi oba byonna by'oli temuli kitiibwa, ne bw'oba olabika otya. Ani yalaba ku siringi yo ninga mutu? Ddayo olabe vidiyo ze, ddayo olabe evidiyo za siringi yo ninga mutu weyatandikira okuyimba. My God, kaali kakyala kalungi. Bannyinaze, mulimu okuweweebuula. Ugenda kutuuka ekiseera nga tewakyali, naye adda kugamba nti kale bba nga tewakyali. Mwekuume, mukuume ekitiibwa kyammwe mu mubiri guno ogw'omukka.